Tusinzira ku lifestyle, Rose Constructions ku 0788 7595 eyebeerawo nga bulijjo okusobola okubanga etukwasaganyiza ebirina okubanga omanya. Rose Constructions ekola ku byakuzimba, kuba plan z'amayumba n'ebirala. Katandikireko ku Big Eye, Big Music usipime. Omukulu oyo tannatuvaamu, atannaba kutwesonyiwa, akyatuli bukiika. Atakino abakira kiri n'atakiri n'abakira kiri yasookera ku kyakubanja sente, yasookera ku kyakiye anaki yasookera kaawo ne kigaana, bwe kigaana yasookera ku kikutugamba ki kutulimba ki bamubanja simanya miliyoni bina bikibiki ne tubivaako, bw'avaako ekyo nga kigaanye n'agamba katagenda kulopa gavumenti simanya agenda kulopa enali mumusasuli n'agiropa n'atuga agenda agiropa mu kkooti simanya wiikisi bbiri nayo ne bituuka ne bigaana. Bwalabu kimu kiga kisiranyi kati ya resort nze nagana akola post ku mukutu gwe n'atugamba nti ekitadde abantu mu lockdown bandibanga bayimbi bavideko lockdown okubanga ekyaliwo. Agamba nti abayimbi basitukire wamu kati musitukire mukole ki? Mwekalakase muyimbe mukole ki? Ali mukunga bayimbi banne mbu basitukire wamu bekalakase mbu they might be the reason as to why we are still in a lockdown. Nimbuza bayimbi what is your impact? Big Eye, why do you think abayimbi they are a special race in this country? Ani yaba gama ntimulibanja ulo. Mugenda kutujanja, mugenda kula chate. Deo nanyizo msaja jana bawa lockdown indara. So nga mwadewa demu kwa tampula mpula ni mugenda kuingiro kwe kumi nga batate nga wakilizo kumi mfulubi ya mwe. Nekati, mbwate kati mustukire mu wamu mwanyise lockdown. Nogu na jiru wanyiso utia Big Eye. Wado banja sende sende za gani. Kati ya uze kuchi. Uwe jitekeda. So, Big Eye, tulekemu. Tulekemu wandiba doa silika. Nogu anu rebranding no rebranding achi obulambo, no rebranding a music wo, no solo kudengulu. No tabera instead of kwagama ya jolimu, eyo kubango bakira chi no bakira chi uyaya na chi no ete chikina kola makulu, ushitegera mkana wangi. Weso nye government ye, uze nkuburi na mazima. Abasajja bano banansi kubatabe so nyewe my friend, nguma ya jono kuma nabu, ushitegera, anobo ubuzabza chi no, inatesima nyamanya. Ade chi no chipa dejiti, ade kati batu jombi ya lockdown. Lockdown ni jokama watu kufamu kwa jitandika wa mkama wangi. Uliko kungaba imba jivemu. So, vitu bikola na ye, bubana kuwa tamulo joku manyata jenu wati siriasi.